kasonda munsi muno satellite ya America bokabe bajirina kati satellite dako ya bujingo ndigo za bujingo zisonda satellite na yezo ndiga chikachi banai buridi cheyo eye ndiga buridi mwate semanyi sigine radio yazikubye naiba ne musoke tusoke tukabere kundiga za bujingezo buridi chi but then go sanga mama wali wali akubanga bwa mange nigo basa abazadde waluka abazadde batanise deroko ndige zili wa bujingo nze simanyi afuna buridi nebo abanga wali yo nyoko uosanga yo nazara wo mchara kuba bosanga yo omuchara bosanga yo abanazara wo gama kama kafim abo baba basirwa gena kuzalira bana chogena kutoruli gwe basonze egundi atebe basonda tebida bikakula basonda basonda chachi chachi nakatuma nyi bijikwata ko mwaka gugu nono tugu yingi dogo munana gwa munana teriwo kati basonda satellite satellite zigena kuba mubanga biri eze ndiga za ujingo na ya America kati echida kochi manyi bagenda kusonde ekyombo ekireta Yesu kunsi abo baina che batasonde wabujingo nze nkugambye baina okusaiza bagenda kusonde kusonderia agenda baletera Yesu olunyiriri mu Bibuli olunyiriri mu Yokana nga baso ngeriato lya Nuwa libajibwa eze ndigazite ko kubajja baino gure emiti nga jiva Isirayiri ezendiga wezirabe dduka waliwo ezitula mu VIP zibeera wali eri ndoza zensiro squared naye bannange twetaagamu omuntu ng'ali mu dictator nga Kagame eyagobye abaki eyagambye chachi yazigadde yagaye yakoyo okunyunyunta abasumba oyina okuleeta certificate ekulaga nti oli kid novena muziita novena oyina okuleeta certificate eraga nti byolimu wabisoma bw'obanga oli imamu wa muzikiti ng'okakasa ddala nti wagende Saudi n'osomera Riyadh University n'ofuuka seeka bw'oba musumba babadde bakayita batya Mose yakanshe yalingidde chachi yazigadde Kagame akoye okutekinga advantage of abantu abali desperate kitubula mu Uganda baba supo omuntu na baba abantu bwatyo ngesiyo ne muntu nulide butunulize olemwa olemwa bujingo muzibu muzibu yuza olaba tezi sena tamale mirundi nga ya muyira omu omubiri kumada ya gondi kumada yani ye Richard akasajja kamuyira wo omubiri kamuwolereza nga ne mutabani wa muvudde mutabani wa gundi yali akuba bujingo naye nga tamale mirundi amuyira wo omubiri teya muziisa akasajja ako kazibu naga kati ebyono biwedde akyalina mugaso kino additional value nzike kiyekaye kagwa dyna muguni kasajja kazibu nnyo kagala set kabadde ku chachi tekazise kyali wako sajja kakaino obunyo obulingo obw'omusumeeni naye kakakakuluma n'okuluma toona n'ataziika kyaliwo omusajja oyo nga yamuyirawo omubiri beba basumba babalokole wano mu ggwanga Uganda buli kintu kisoboka essaawa eno babasabye basonde satellite naye nga bakava kusonda Pentagon tennabana kuggwa wadde n'omusingi tegunnayimirira basonze ensimbi empya n'enkadde olwaleero babagambye nti kakati Pentagon esooke eyimiriremu muleete ensimbi tusooke tusonde satellite weebuuze nti satellite bagenda gikolerako biki eri kkanisa ya Mukama ekisondesa satellite bagenda kuba baketta biki ebyo buli muntu yeewuunya ekigenda mu maaso ku kyaki eyo n'osoberwa kubanga satellite kyegenda okukola mu kyaki buli omu kikusobera naye n'endiga ne zitasooka kubuuza musumba nti naye owaaye satellite egenda kuba etugattako kiffe ng'abalokole
oba bagenda kuba bakette ebiri mu ggulu ewa Mukama Katonda, tosobola kubitegeera. Naye bo balese ensimbi empitirivu obungi ennyo. Mwami Bugingo yabagambye basonde satellite. Bwe bagimaliriza ate balyoke baddeyo ku nsonga za Pentagoni. Kitegeeza nti tannazivaako. Naye ensimbi basooke bayimirizeemu katono ekya satellite kiggwe. Bwe kinaamala okuggwa, awo baddeyo ku nsonga yaabwe ya Pentagoni. Buli muntu yeebuuza, Pentagoni esondeddwa emyaka kati 12. Daladala enaayimirirawo. Emyaka 12 nga basonda ekyagaanye. Banaagizimba ddi? Kati wuyo bagivuddeko bali ku satellite. Gavumenti abasumba be Uganda buli kintu bakisobola. Bw'osangayo omukyala bw'osangayo abanazaalawo gamba kama gafimu abo baba basirwa genda kuzaalira bana togenda kutta olulyo gwe basonze egundi ate be basonda tebirabikako basonda chachi nakati tumanyi bigikwatako mwaka gugunono tuguyingidde ogw'omunaana gwa munaana teriwo kati basonda satellite. Satellite zigenda kuba mu banga biri ezendiga za Bugingo ne ya America. Kati ekiddako kimanyi bagenda kusonda ekyombo ekireeta Yesu ku nsi. Abo balina kye batasonde wa Bugingo. Nze nkugambye balina okusonda bagenda kusonda eryala. Agenda baleetera Yesu olunyiriri mu Bibuli. Olunyiriri mu Yokaana. Nga baso ngeriato lya Nuwa libajibwa eze ndiga zitekwa okubajja baino gure emiti nga jiva Isiraeli eze ndiga wezirabe dduka waliwo ezitula mu VIP zibeera wali eri ndoza zensiro squared. Naye bannange twetaagamu omuntu ng'alimu dictator nga Kagame eyagobya abaki. Eyagambye chachi yazigadde. Yagambye yakoyo okunyunyunta abasumba oyina okuleeta certificate ekulaga nti oli kid novena. Muziita novena. Oyina okuleeta certificate eraga nti byolimu wabisoma. Bw'obanga oli imamu wa muzikiti ng'okakasa ddala nti wagende Saudi n'osomera Riyadh University n'ofuuka seeka. Bw'oba musumba babadde bakayita batya? Muze yakanshe yalingidde. Chachi yazigadde Kagame akoye okutekinga advantage of abantu abali desperate. Kati kyetubulamu e Uganda ababasumba omuntu nabba abantu bwatyo ng'ensi yonna emutunuulidde butunuulizi. Olemwa Bugingo muzibu muzibu yuza olaba teezise na tamale mirundi nga yamuyirawo omubiri ku mada ya gundi ku mada yani ye Richard akasajja kamuyirawo omubiri kamuwolereza nga ne mutabani wa muvudde mutabani wa gundi yali akuba Bugingo naye nga tamale mirundi yamuyirawo omubiri teyamuziisa akasajja ako kazibu naaga kati ebyono biwedde akyalina mugaso kino additional value nziike kiye kayika gwa dayina muguni kasajja kazibu nnyo kagala set kabadde ku chachi tekazise kyali waako. Asajja kakaino obunyo obulingo obw'omusumeeni naye kakakuluma n'okuluma toona n'ataziika kyaliwo omusajja oyo nga yamuyirawo omubiri. Amala emirundi junior mwa